GTV for unity and development. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. tutendereza Allah omulezi w'ebitonde byonna ne tumusaba emikisa gye n'ebyengera bye abize ku nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ne ku bantu be ne ku bagoberezi be bonna okutuusa ku lunaku olw'enkomerero. Tusaba Allah akkirize emirimu gyaffe emirungi agitusasulemu empeera ku lunaku olw'enkomerero. Baddu ba Allah b'ebitiibwa yonna gye muli okutuwuliriza mu puroguramu eno ekwatagana ku zaka, empaji ey'okusatu mu mpaji z'obusiraamu. Twagala okwongera okuyiga n'okwejjukanya ku bigendererwa eby'okuwa zaka. Ku mulundi ogwayita ebigendererwa by'okuwa zaka eri oyo omuntu agiwaayo twabiraba. Kati ku mulundi guno twagala okulaba ebigendererwa by'okutoola ezaka eri oyo agifuna, eri oyo agigabanako, ali mu bwetaavu ng'ayagala kufuna kyakulya, ayagala kufuna watandikira mu kulima, ayagala kusuubula. Omuntu nga alina obwetaavu n'aweebwa ku zaka, omuntu afuna ku zaka, obwetaavu bw'abeera nabwo bimu ku bigendererwa ebyalaalisiza zaka esobole okumaliranga abantu ebyetaago, emalewo obwetaavu, ebakenderezeeko, ebaweewulireko, baleme kuzitoowererwa. Kati nno gwali ku lutimbe temyako ne munno omulala akwegatteko tutambule mu musomo guno ogw'okunnyonnyola ebigendererwa by'okutoola ezaka, naye nga ku sayidi y'oyo agifunako, ku ludda lw'omuntu gwe bagiwa. Kati nno obusiraamu bwe buba bulambika ensonga yonna, bumala kwetooloola empuyi zonna, ensonga y'okusaala bwamala kwetooloola empuyi z'abantu bonna. Ddala banaasobola okusaala abaami, abakyala, abakulu, abavubuka banaasobola okusaala ne bulaalika eswala ejja mu busobozi bw'abantu. Ku lukalu lwa Afirika, ku lukalu lwa Asia, ku lukalu lwa Amerika, ku lukalu lwa Europe, eswala ejja mu busobozi bwaffe. Ate era obusiraamu ne butunuulira n'embeera ey'akazigizigi, ng'omuntu afunyeemu obunafu, ng'omuntu afunyeemu obukosefu, alwadde n'agwa ku ndiri, akaddiye n'akonziba n'anafuwa, oyo anaasalanga atya? Era bwamutunuulira ne bumuwa olukusa
okusaala mu ngeri gy'abasobodde. fattaqullaha mastata'tum, eyo biri ku swala. naye ate omusomo gwaffe gwa zaka, obusiraamu nga bulaalika ezaka bwetooloola empuyi zonna, oludda lw'abantu abagiwaayo, oludda lw'abantu abagisasula, oludda lw'abantu abagiyimirizaawo, abatoola mu ssente enkalu, abalala nga batoola mu mmere, abalala nga batoola mu nsolo. Obusiraamu bwatunulira oludda lw'abantu abatoola, era ne lubalaga emigaso, ebigendererwa ebyokulaalika ezaka abantu bagitoolenga, kubanga abantu baagala okunaabuuka ewa Allah subhanahu wa ta'ala, batukuzibwe era basonyiyibwe era balenyisibwe amadaala. Kati olina okumanya nti ezaka buli lwogitoola, ezaka buli lwogisasula, ezaka buli lwogiyimirizaawo, onaabuuka, olinyisibwa amadaala, oyambibwa olw'obuyambi naawe bw'oyambye banno. Twebaza nnyo abantu abajja abasalawo okwebalaabala ezaka ne bagireeta ne bagisasula. Abantu abo tubeebaza nnyo, abantu abo tubasabira nnyo, abantu abo Allah subhanahu wa ta'ala abasize emikisa n'ebyengera mu maali yaabwe, kubanga okwewaayo ne weebala mu maali yo n'ojjamu ezaka, ate n'otakoma ku ekyo n'ogitikka ogireete mu bitongole ebya zaka, naddala Uganda Muslim Supreme Council, obeera otambulidde ku mulamwa, ku musingi ogw'obusiraamu, nga imaani yo yekutuma omalirize ebbanja ery'ezaka, nga imaani yo bwekutuma omalirize ebbanja ery'eswala, awatali muntu mulala kukukaka, awatali muntu mulala kukuboggokera, awatali muntu mulala kukukwasa n'amaanyi. Obusiraamu bunyuma nnyo nga tebakukwasizza maanyi, bunyuma nga gwe kennyini gwe weetuma, kubanga kyoyagala gw'okimanyi. Allah gw'oyagala gw'omumanyi, ate Allah by'omusuubiramu gw'obimanyi, ate buno obulamu bw'olimu obw'ekiseera gw'obumanyi, n'obulamu obulala bw'ogenda okutandika nga ovudde mu bulamu obw'ensi gw'obumanyi. Kati abantu abo tubasabira nnyo, abantu abo tubaagala nnyo, abantu abo tubasanyukira nnyo, era tubalombera edduwa ezitakoma. Allah ayongere okubagaziyiriza emaali yaabwe, ate ayongere okubawa emitima emigabi era emitima egisasula ezaka ne giyimirizaawo empagi y'obusiraamu. Kati nga tuzeeyo ku mulamwa, tuli ku bigendererwa by'ezaka. Obusiraamu butunuulira buli ludda, ebigendererwa ne bituukirira ebyalaalisiza zaka. Nga bwe twalaba luli bwatunuulira oludda lw'abantu abasasula zaka, baami, bakyala, abakulu mu myaka n'abakyali abatobato, kasita babeera nga balina obusobozi obutoola zaka, bafuna batya era biki bye basobola okutuukako. Eyo twabimala, kati twagala kulaba ate abantu abafuna ku zaka, abantu abafuna ku zaka. Lwaki obusiraamu
bwagiraalika bafunenga bufunyi nandi waliwo ebigendererwa ebirala okusinga ku kyokufuna omudidi, ku kyokufuna emmere n'ebirala. Kitugenda okusimbako essira mu musomo gwaffe ogw'omulundi guno. Kakati nno omuntu nga afuna ku zaka, abantu ab'emiteeko 8 omuli ogw'abaavu, abanaku, abakola mu kitongole kya zaka, n'abasiraamu abapya bakatwegattako, n'abasiraamu abakyali mu buwambe oba nga bawaŋŋangusiddwa mu mawanga gaabwe, n'abalina amabanja ge beewola naye ne gabalema okusasula, mabanja ga kusasula school fees, mabanja ga kuzimba muzikiti, mabanja ga kuyambako balala ab'eŋŋanda zaabwe. Omuntu ayinza okwewola ebbanja n'asasulira muganda we, ebbanja eryamulema okugira ki? Eryamulema okusasula. Abali mu kkubo lya Allah, baduaati, abakowoola, abalala bajje basiramuke, abannyonnyola enjiri y'obusiraamu, abannyonnyola bwino w'obusiraamu, abalala bamunnyonnyolera mu Kulaani, so nga ate abalala bamunnyonnyolera mu Bayibuli. Bali mu ddaawa, n'abasembayo be baana b'ekkubo. Miteeko 8 tujja kugiyigako mu biseera eby'omu maaso awo mu bugazi insha Allah. Naye njagala okutegeeza nti mu bigendererwa by'ezaka nga obusiraamu butunuulidde oludda lw'abagabana ku zaka, oludda lw'abafuna ku zaka, bwayagala nnyo enkola eno ebeerewo okukwatirako ku bannaffe. Munno mu kabi ye munno ddala, bwe batyo bye balugera. Munno mu kabi ye munno ddala. Kakati nno omuntu nga awaddeyo zaka abeera munno mu kabi. Akabi k'obwavu kabi nnyo, akabi k'obunaku nako kabi nnyo, akabi k'amabanja nako kabi nnyo, akabi k'okugobwa n'okusindiikirizibwa okuva mu nzikiriza n'ogenda mu nzikiriza endala. Bakusindiikiriza, bakugobaganya, bakuzituuyereza. Kabi nnyo. Munno mu kabi ye munno ddala. Akabi k'okutambuza enjiri y'obusiraamu, daawa y'obusiraamu, akida y'obusiraamu, shariya y'obusiraamu, okunnyonnyola abantu obusiraamu nga abannyonnyola bazitoowererwa ebiseera ebimu tebalina ntambula ebongerayo mu bifo ebyesudde n'abamanyi. Abamanyi ebiseera ebimu babeera mu kibuga oba mu bibuga, naye ate ebyalo ne bibulwa abamanyi. Kati ebyalo byetaaga okufuna daawa, byetaaga okufuna akiida, byetaaga okufuna emisomo egitali gimu nga gya busiraamu, musomo gwa fiqihi, musomo gwa busiraamu, omusomo gwa faraidu, musomo gwa busiraamu, musomo gwa akiida. Abantu akiida zaabwe zeetaaga okuzitereeza, bali kutagala. Osanga omusiraamu eyo mu kyalo ng'akyali ku masabo, akiida ye etagala. Osanga omusiraamu bw'abeera mu kyala ng'alina talasimu, akiida etagala. N'omwami bw'atyo akiida ye etagala. Byetaaga obbasomesa,
beetaaga okubazza ku mulamwa ku nzikiriza eya nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne basahaba be ab'ebitiibwa gye baatusomesa. Akiida mu basiraamu kumpi eyagala kufa. Akiida mu basiraamu yeetaaga kukitukiramu, naye abanaasomesa akiida bazitoowererwa ebiseera ebimu ne batasobola kutambula kugenda mu bitundu byesudde, ebibuga, mu byalo, mu madistricti, mu conferences, mu workshops, mu symposiums n'awalala awakuŋŋaanirwa abantu nga beetaaga obbasomesa ku akida. Kakati munnange, obusiraamu okulaalika zaka bwatunuulira okuyambangako bannaffe abali mu buzibu, kuba munno mu kabi ye munno ddala. Ekitegeeza bw'oyamba n'owaayo zaka, buli yenna agenda ogifunako abeera mu kabi, abeera mu buzibu, abeera mu buzito, n'omuwewulira n'omuyamba. Kati munno mu kabi ye munno ddala. Kyova olaba nti obusiraamu bwatunuulira nnyo zaka eno tugiraalike, kubanga ejja kutuukaana n'olugero olwagerebwa ab'edda nti munno mu kabi ye munno ddala. Abawarabu balina nabo engero nga naffe ezaffe zeefaanaanyiriza ezaabwe n'ezaabwe zeefaanaanyiriza ezaffe. Balina olugero olugamba nti omuntu akuyamba, omuntu akununula, oyo omuntu yasaana okwagalibwa. Tewali kisinga bulungi nga kuyamba munno. Hubbu man ahsana ilayka wa bughdhi man asaa ilayka. Okwagala omuntu akukoledde ekirungi n'obutayagala atakikukoledde. Abantu bwe batyo mu butonde bwabwe baagala ababakolera ebirungi, naye ate beetamwa abatabakolera birungi. Kati tewali muntu akolera munne kirungi kwenkana awadde zaka, kubanga zaka obeera oli kukolera balala birungi, obeera oli kutaasa banno abalina obuzibu, obeera oyagala kununula banno, batuuze banno, bantu banno, baddu ba Allah beyakwasa abalala abeesobola, kubanga abeesobola Allah yabakwasa abaddu be abateesobola. Obeera otuukiriza buvunaanyizibwa obwakukwasibwa ne Allah. Allah nga yatukwasa obuvunaanyizibwa, buli muntu alina okubwetikka okusinziira nga bwafaanana. Taata ne maama Allah yabatikka obuvunaanyizibwa bwe balina okwetikka ku baana baabwe. Abaana babalere nga babalerera ku musingi gwa ddiini. Abaana babateekemu empisa, abaana babasomese mu masomero ge banaayigiramu eddiini yaabwe n'okuyigiramu emisomo emirala. Buvunaanyizibwa bw'abazadde, taata, maama. Abaana okubaliisa emmere ng'eyise mu makubo malungi, bakulenga bamanya nti emmere
erina kufunibwa mu makubo malungi, makubo matuufu, buvunaanyizibwa bwa taata ne maama. Kati obuvunaanyizibwa bw'abalala singa obeera weesobola, ovunaanibwa kwoyo ateesobola, omuyambeko, omudduukirireko, omukwatireko. Be bantu abawa zaka beesobola, badduukirira bannaabwe abateesobola, bayambako bannaabwe abalina obuzibu. Munno mu kabi ye munno ddala. Allah yayagala ezaka eno okugiraalika ebeere enziruukirizi, edduukirire abali mu kabi. Abantu baagalane, munno mu kabi ye munno ddala. Era oyo gw'oyagala, era oyo gw'osabira, era oyo gw'osembeza. Ekyokubiri, Allah okulaalika ezaka era ku sayidi y'abantu abagigabanako ne bagifunako, yayagala emitima gyabwe giggwemu ensaalwa, emitima gyabwe giggwemu obukukuuzi ku balala. Omuntu abeera n'obukukuuzi ku mutima gwe n'akwatirwa ensaalwa, n'ayagaliza munne amusukkulumye mu byenfuna okubanga abifiirwa, afaafaganirwa, eyo ensaalwa weeri. Era abamu batuuka n'okussa embale ku bantu ababasukkulumye mu byenfuna, n'akwata ekiso, omulala n'akwata omutayimbwa, omulala n'akwata emmundu, byonna byonna abyolekeza munne amusukkulumye mu byenfuna. Era bw'oba okuba tooki, abasinze okukosebwa n'embale z'abalala be balinawokko bye baafunako, bakoseddwa nnyo. Eggwanga likoseddwa nnyo n'abalinawokko mu byenfuna, abeesobola, abagagga, ab'emmundu bayigganya bagagga, ab'obutayimba beeteega bagagga, ab'ebiso nabyo beeteega bagagga. Omugagga yazza musango ki? Naye omugagga senga amanya banne obwetaavu bwe balimu, ye kennyini n'abalowooleza nga tebannaba kutuuka gy'ali, bajja kumwagala, bajja kunaabuuka, bajja kutebenkera, bajja kuwewulwa ku mitima gyabwe obuzito obwandibaleetedde okukola ebitasaanye kukolebwa. Obukukuuzi kibi nnyo, era senga bwali bulabibwa nga n'obwavu omuntu engeri gye bumulwamu abulabako, ebintu ebitwalibadde nga tukwatira ddala ebisi ne tubyolekeza, obwavu ne tubyolekeza, obukukuuzi ne tubyolekeza ensaalwa, bibi nnyo. Kati nno ebintu ebyo tebirabwako n'amaaso gaffe, naye bitegeerekeka n'amagezi gaffe. Ekijjanjaba ebintu ebyo, ekijjanjaba obwavu, ekijjanjaba obunaku, ekijjanjaba obukukuuzi, ekijjanjaba ensaalwa, kuwaayo, kugaba, kwagaliza, kusasula zaka. Allahu akbar. Era abantu bettanire nnyo okusasula zaka, abeesobola. Abalala banaagigabanako bagenda
bagenda kunaabuuka balekeraawo okubakwatirwa ensaalwa, balekeraawo okubeera n'obukukuuzi ku mitima gyabwe eri ababasukkulumye mu byenfuna, era bajja kukyusa enkola yaabwe n'emitima gyabwe gijja kukyuka, kubanga eyatutonda yamanya ebikyusa emitima gy'abantu egibadde girina obukukuzi ku mitima emirala ku bantu abalala, ogenda okulaba nga gikyuse. idfa billati hiya ahsan faidha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamimun. beera nga okola birungi, beera nga oyambako banno, ojja kulaba nga Allah abakyusa emitima, n'abadde omulabe wo bujja kukeera ku makya nga afuuse mukwano gwo, n'abadde takwagala bujja kukeera ku makya nga awaliriziddwa okukwagala ku lw'empaka, kubanga omutima gwe gwatondebwa ku kusanyukira, ku kwaniriza, ku kwagala omuyambi ayamba banne. kati nno bw'oba oyagala abantu okumalawo obukyayi ku bannaabwe, naawe kennyini okumalako obukyayi, abantu bakwagale, abantu bakuyayaanire, abantu naawe bakukolera ebirala by'obadde tosuubira, kubanga abantu basobola okukolera bannaabwe security nga yadde poliisi teyeenyigiddeemu. Poliisi ejja luvannyuma ate, baliraanwa abo nga bakukoledde security, poliisi ne bwebanga tezze, obulamu butambula. Baganda abo nga bakukoledde security, military ne bweba tezze, obulamu bweyongerayo. Tufeeyo nnyo ku security etukolebwa n'abantu betuwangala nabo mu community, yadde nga ne security ya poliisi tujagala, security ya army tujagala, ne security etuweebwa organizi zonna eza government tujagala, eyo tujagala, naye eyo eri advanced. Kati security esookerwako tulina okujagalira ddala, bwe tunaasobola n'okufuna security eri ewala. Abantu abatubeera ku lusegere tubaagale, abantu abawangalira okumpi naffe tubasanyuse, tubawe, tubasaddakire, tutoole zaka. Abantu abo bajja kunaabuuka, ate omuntu kasita anaabuuka taddayo kusaalirwa muntu amuwadde, taddayo kuba na bukukuuzi ku lwoyo abeera amuyambye, agenda kukyuka, omutima gujja kumukaka. Abadde akyawa atamuwa, katandise okumuwa, n'akyuka n'amwagala, n'akyuka n'amusanyukira, n'akyuka n'amukolera ne security. Nze neewuunya omuntu nga yeeyisa bulungi ku kyalo, omuntu nga yeeyisa bulungi eri banne, abo beyeeyisizaako bulungi mwattu be bamwogerera ne bamuyiirawo omubiri. Singa wabaawo omulala amugeya ng'amwogerako bibi, abo bamuyiirawo omubiri ne bagamba omusajja mutuviireko, mutulekere, gwe tomumanyi, musajja yatuyamba wano, n'ekkubo luli yateekamu ssente ne balitulimira, ebigoma ne bagira ki? ne babireeta. Omuntu akuyuwirawo omubiri gy'otali. Alhamdulillah. Eyo security nkulu nnyo, ffenna tugyetaaga, nze ngyetaaga, gwe ogyetaaga, n'abalala bonna bagyetaaga. Kati obusiraamu bulaalika zaka.
esooke etutukuliza emitima gy'abantu abanagifunako, banaabuuke batereere batebenkere, baleme kulowooza bubi, baleme kulowooleza bubi bannaabwe ababasukkulumye mu byenfuna, baleme kugamba kwenyigira mu bikolwa bikyamu ebinaakosa ababasukkulumye mu byenfuna. kasita baba nga balina kyebafunye, kasita baba nga balina kyobawadde, bagenda kukyuka. Ekyo obusiraamu bwakyagala nnyo, era mu kulaalika ezaka bwamala kukyetolola ne bulaba nga kijja kubaawo, era mu butuufu kibaawo. Tunuulira abantu abagabana ku zaka, enjagala gye baagalamu abo abagiwaddeyo, okusaba kwe basabiramu abo abagiwaddeyo, okunaabuuka kwe baba banaabuuseemu ku saidi y'abantu ababayambyeko. Ebyo bibaawo, tubiraba, tukyabiraba, bijja kusigala nga birabwako, kubanga obutonde bwaffe bwe buti bwe bwagira ki, bwe bwatondebwa. Ekyokusatu, ku saidi y'abantu abagabana ku zaka, obusiraamu okutuuka okugifuula etteeka, era bwatunuulira nnyo saidi y'abagabana ku zaka. Omuntu nga mwavu, omulala nga munaku, ayagala kulabibwako, ayagala kumubeererawo, ayagala kumumanyisa nti naye waali. Kati onoomumanyisa otya nti naye waali, naye muntu, naye wa mugaso? Otandikira kukuyamba, otandikira kumuwa, otandikira kumukolera birungi. Ekyo buli mwavu mu mutima gwakyagala. Era abanvu bakaabira abantu lwakubeera nti babalabawo, lwakubeera nti babamanyanga nabo bantu weebali. Ekyokubeera abaavu tekibajjaako buntu, ekyokubeera abateesobola tekibajjaako. Kitiibwa kyabwe Allah kye yabawa, ekirina okubawibwa. Omuntu aweebwa ekitiibwa, omwavu, omunaku, omugagga, omukulembeze, akulemberwa, omuntu aweebwa ekitiibwa ky'obuntu. Kati nno ng'oyagala abantu bamanye nti obawadde ekitiibwa kyabwe, nabo balyoke bakuwa ekikyo, obabeereddewo, nabo balyoke bakubeerewo, obayambye mu mbeera gye bakwetaagiramu, nabo balyoke bakuyambe mu mbeera gy'obyetaagiramu. Zaka sigino kabonero akalaga abanvu n'abanaku n'abalala abeetaaga mu community, kabonero akabalaga nti bannaffe batulabawo, bannaffe batujjukira, bannaffe batutwala ng'ekyatika. Yensonga lwaki bavuddeyo ne babaako bye batuwa, yensonga lwaki bavuddeyo ne babaako bye batutikka. Eyo embeera tugiraba nnyo, era ne bwe bataba bantu kinnoomu, muntu ku muntu, naye ne bwebeera community, kuba ti community naye erina beeyagala bagiwe. Ate nabo bwe banaabuuka bafuna ku zaka ne batereera emitima gyabwe ne babeera nga tebalina bukukuuzi yadde ensaalwa ku balala, eyo community egenda kukula, eyo community egenda kutambula. Abantu batutambuddeko mu mawanga muno lwakuba nti bamanyi obukulu bw'okuyambagana, obukulu bw'okwewuliraganira. Omuntu n'awewulira munne, n'amusasulirawo ebbanja, n'awewulira munne, n'atoola zaka, n'awaayo saddaaka n'ebirala.
kati ate n'okulabawo bannaffe bamanye nti mu community mwebali tebeerabirwa babafaako kale kati nabo bajja kufaayo okulaba nti abalala abasigadde mu community nabo bagira ki nabo babalabawo. Ekisembayo obusiraamu okulaalika ezzaka ku muntu agenda okugigabanako bwayagala nnyo okumukulaakulanya, bwayagala nnyo okumufunira entandikwa, bwayagala nnyo okumuyingiza mu kiraabu ey'abalina emirimu. Kale weewuunye abantu tusoma ne tusoma ne tusoma ne tufuna amadiguli naye nga tetusobola kwekolera mirimu, kwetonderawo mirimu. Era osanga ama universities mangi gasomesezza abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi naye gakyabuliriddwa okudizayiningayo essomo eryeganaasomesa abaana bagende beetandiikirewo emirimu egyabwe. Kati tulina olubimbi lunene nga tusomesa mu universities oba mu tertiary schools okudizayiningayo essomo erinaasomesebwa abaana batandike okwetandikirawo emirimu. Otandikawo otya? Weetandikirawo otya omulimu? Nga bolaba zaka, kuba zaka ewa abantu entandikwa y'emirimu batandikirawo okwekulaakulanya. Sirowooza nga mu nsi muno tewali ataagala kwekulaakulanya. Buli muntu ayagala kwekulaakulanya. Abadde apangisa bw'aba afunye entandikwa y'okukola akole, afune ezinagula ploti, bw'amala ogula ploti agizimbemu awone ekipangisa. Eyo nkulaakulana. Tewali atayagala nkulaakulana. Abadde ali ku zero ayagala afune kwatandikira, bafunye emitwalo 10 bamufunye emitwalo 2 atandika okutetenkanya emitwalo egyo 2 asaze magezi ki okujongerako giwere emitwalo 30. Abaffe kiyinzika okulembeka ne ku mazzi g'enkuba katugeze ng'ofunye obuveera n'olembeka amazzi g'enkuba n'ogafumba bulungi ne gabeera n'akawoowo n'otandika okugassa mu buveera kuba tolina bucupa ogassa mu buveera ogenda ogaguza abalala bakuweemu ssente ezibadde emitwalo 2 gizaale gifuuka emitwalo 3, egibadde 3 gifuuka 4, egibadde 4 gifuuka 5. Oba oli kwekulaakulanya. Obusiraamu mu nkola ya zaka bwayagala nnyo abantu bano abagigabanako beekulaakulanye. Abantu singa buli muntu abeera mu kawefube ow'okwekulaakulanya awatali kusigala mabega, mwana wattu eyo ensi buli muntu ajagala, eyo ensi buli muntu ajeegomba, eyo ensi buli muntu afaayo nnyo okulaba nti wakiri anaagiwangayiramu yadde kaseera katono nnyo bwe wabeerawo chance wakiri anaafuna citizenship y'ensi eyo. Kyova olaba abantu banoonya citizenship mawanga amalala nga n'erya Uganda mwolitwalidde, kuba Uganda naye abantu baginoonyamu obutuuze, n'amawanga amalala abantu baganoonyamu obutuuze. Ndowooza ku lukalu lwa Africa Uganda lyerimu ku mawanga abantu ge banoonyamu obutuuze. Omuntu n'ava mu ggwanga eddala n'ajja afune obutuuze bwe Uganda. Kubanga community nga buli muntu asobola okwekolera emirimu gye, newakubadde abalala bakola emirimu egy'ebitongole
emirimu egya gavumenti naye abantu abeekolera emirimu gyabwe balina okuwagirwa. Abantu abeeyimirizaawo balina okudduukirirwa. Kati zaka yayagala nnyo nga bwe yalaalikibwa mu Busiraamu, yayagala kudduukirira abantu bafune entandikwa, kubanga buli mwaka wabeerawo abali ku zero. Omwaka gugenda okuggwako nga waliyo abali ku zero. Jjukira nti abazaalibwa mu mwaka babeera bangi okusinga abafa. Kati abazaaliddwa, omuntu bw'abanga abaana bakyali bato ayinza okuba nga yeetaaga ku ntandikwa, afune bwana tetenkanya abaana bano bafunye basobole okufuna ekyokulya, basobole okufuna weebebaka, basobole okufuna obujjanjabi. Naye bw'aba talina ntandikwa nga zaka weeri egenze kumuwa ntandikwa, mwattu abeere nga yeekulaakulanya. Eno ensi teyagala bataagala kwekulaakulanya. Era gwe mpuliriza, bwe bakuwanga zaka n'ogikakanako n'ogirya, obeera okoze ekikyamu. Bwe bakuwanga zaka n'ogikakanako n'ogigaba bugabi n'otobaako ky'ogikolamu, obeera weeryazaamanyizza. Ate obeera obiimise abasiraamu, obatisse ebizibu. Abantu abamu olubawa zaka bagamba nti tufunye omuliri ogw'obwereere katugulye tugumalewo, anti neera bagenda kwongera ffe. Eyo entegeera nfu. Nedda, si kyekigendererwa ky'ezzaka. Abantu basale entuuyo nga bakola emirimu bafunemu kye banaafunamu, beerekereze baleete basasule zaka, gwe bakuwoolye buli. Si kyekigendererwa ky'ezzaka. Bakuwe bw'oba olina kosobola okukola nga kazaala sente endala, tosiba namu, tandikirawo. Osobola okulyako ke bakuwadde akazaka naye tokamalaawo. Katemeetememu, kano kagenda mu kutandikawo mirimu. Ate abantu temweteeka mu kutandikawo emirimu, temweteeka mu madaala ge mutannaba kutuukamu. Abamu agamba nti nze njagala omulimu nga kapito yaagwo yakakadde, okalina. Bw'oba tokalina lwaki weeteeka mu levu y'akakadde? Abamu agamba nti nze njagala omulimu ogutandikirwako gwa bukadde busatu obulina. Lwaki tosooka kupulaaninga, kutetenkanya omulimu ogw'emitwalo 10 bw'obanga gy'osobodde okufuna mu zaka? Kuba zaka oyinza okufunamu emitwalo 10, oyinza okufunamu emitwalo 20. Abakuwa emitwalo 5 batono, abakuwa akakadde ate batono nnyo. Abakuwa obukadde obusatu bw'oyagala, ku 10 oyinza okusangako point 2, point 3. Baba batono nnyo, kuba zaka abantu gye basasula tennatuuka mu buzito obwo nti buli muntu anaagifuna bamuwa obukadde 3. Banaakuwa 3 omanyize basoloozezza. Omwaka guyinza okuggwako nga zaka esoloozeddwa. Bwe bagamba nti eweebwe bukadde 3 ebitundu ebimu, gwe weka agenda ogitwala, abalala bagenda kuviiramu awo. Kakati bw'obanga opulaaninga, bw'obanga otetenkanya, bw'obanga oyagala okutandika okubaako nekyokola, kipimire ku sayizi yo. Nga bw'olaba sayizi Allah gye yatuwa ey'omubiri, kwe tupimira
engoye zitwagala okwambala, eno ye saizi yange 58, eno ye saizi yange 60, kati gobera wa saizi ya 5, lwaki oyagala kutwala saizi ya 60? Era tukigenderere nnyo ekitulemesa okukola emirimu butamanya kutetenkanya, ekitulemesa okukola emirimu nga tubadde tufunye entandikwa butamanya saizi zaffe, butamanya mirimu gijja mu busobozi bwaffe. Okimanyi nga waliwo akuba kabalagala, asiika kabalagala nga emitwalo 5 bwe giti ye gimukolera nga kapito, n'asiika kabalagala. Waliwo asiika amagi nga ye bafuna ture nga 2 ku 3 ez'amagi, kapito gabeera gamukolera. Waliyo alina ennimiro nga yeetaaga kapito ya kufuna nsigo nabagenda kusimba, kasita afuna kapito y'ensigo n'aba n'akoola emmere gy'asimbye, ensigo eyinza okuba mu mitwalo 2, mitwalo 3, abaana akola bayinza okubeera ku mitwalo 7, mitwalo 8, gye 10, naye ate n'omusiŋŋaana nga ali ku pulaninga kyayagala okukola nga kapito yakyo ya mitwalo 5 yakakadde n'okusingawo. Nedda basebo oba bannyabo, tutetenkanye emirimu okusinziira ku busobozi bwaffe. Towasa mukyala gw'otosobole kuyimirizaawo. Abakyala abamu okumuyimirizaawo musaala mulamba gw'ofuna gwe guyimirizaawo mukyala, kati oyo tomusobole, mulekera abalala. Teweeteeka ku mulimu gw'otasobole, teweeteeka ku levu etali yiyo. N'olw'ensonga eyo obusiraamu butunuulira sayidi y'abantu abagabana ku zaka ab'emiteeko 8 mulambirira nga bwagala kubafunira ntandikwa. Entandikwa eyinza okubeera entonotono nga tejja mu eyo gy'obadde osuubira, tejja mu eyo gy'obadde opulaninga. Kuba omuntu ayinza okupulaninga nti ekitongole kya zaka Uganda Muslim Council ate oba kyamala okuzimba ga offices ku Old Kampala, nze bampe obukadde 3. Abamu bwe batu bwe bapulaninga, abantu abamu bwe batu bwe batetenkanya, naye nga mu butuufu obukadde 3 tebabulina. Ate n'abalala abasaba nga gwe bwe wasaba tobamanyi muwendo. Kati singa bawagwa obukadde 3 abalala ne baviiramu awo, eyo engabanya eba ntuufu, eyo engabanya eba nnungi. Kati naawe singa bakuleka wabweru, omulala ne bamuwa bukadde 3 gwe ne batakwera ddala, kikusanyusa oba kikunyiiza? N'olwekyo bannange, ezaka eruubirira kufunira abantu ntandikwa, yakwekulaakulanya. Innama sadaqatu lilfuqara'i walmasakini wal'amilina alayha ila akhiri al-aya. Ezaka eyalaalikibwa mu ngabanya yaayo egabanyizibwa abaavu bafune entandikwa, kubanga ezaka bwekufunira entandikwa mwattu eba eyagala kukunyiikulula mu bwavu, so si kukunnyika, kukunyiikulula, kukujja mu bwavu so si kukuyingiza mu bwavu. Njawulo nnene wakati wa okukuyingiza mu bwavu n'okukujja mu bwavu. Enkola ya zaka ekujja mu bwavu, kubanga olugikuwa ebeera yiyo kapito yonna
ne bw'onooba otandise okukola n'amagoba aganagirako gago gonna tebakusaba nti ate komyawo. Nkola ya kunyikulula bantu mu bwavu, nkola ya kujja mu bantu mu bwavu. Era singa ezzaka abantu bagiwa abasiraamu abaliwo olwaleero, singa bawa zaka, obwavu bwali badde lufumo, obwavu bwali kendedde, obwavu twali badde tubuuliranga mu mawanga malala so si lino erya Uganda. Naye obukodo bwe butusibyeko obwavu, naye obulagajjavu bwe butusibyeko obwavu, naye obutaanukula mulanga gwa Allah ku bantu abeesobola. Allah yabalakubira omulanga, khudh min amwalihim sadaka, mwabeesobola muwengayo zaka eyambeko abateesobola. Ogwo mulanga Allah yagukubira buli muntu eyeesobola, naye abagwanukudde be batono, naye abalagajjavu be bangi, naye abeesula leero gwa naggamba tobala. Ate nga baagala Allah bakwatireko, ate nga baagala Allah ababeererewo, ate nga baagala Allah abongere. Naye Allah n'abongera atya? Nga mmwe ebibongeza temubikoze. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah yatugamba nti mukitegeere, singa munaamwebazanga Allah ajja kubongereranga ddala. Obugagga abo bongere bugaziwe nga mumwebazizza. Omugagga yeebaza atya Allah? Kutoola zaka mu bugagga bwe. Omulimi Allah ajja kubongerera ddala ettaka libayire emmere gye mubadde temusuubira, naye atya singa munaabeera mumwebazizza, kubanga yassaawo kakwakulizo ayagala okumwongeza neebaza. Ekitegeeza bw'oba otayagala kukwongeza ng'oyagala kutambulira awo teweeyongerayo, wakiri ate okkako nokka oluusi nokkira ddala noggwawo. Kodowala lagajjala sulayo gwa naggamba. Allah bw'omwerabira ye bajja okujjukira bangi. Kati naawe okukwerabira lutemya lwaliso ng'ovudde mu nsi, bangi abavudde mu nsi muno nga baasooka nabugagga, naye ne bava mu nsi bambi nga baavuwadde. Kale n'olwekyo bannanga b'ebitiibwa, ebiseera bituweddeko, naye tusomyeyo emigaso gy'ezzaka, okulaalikibwa nga gyonna gidda eri oludda olugigabana. Abantu abagiweebwa ebawa emigaso. Tugambye nti bafuna okuwewulwa, ne tugamba nti banaabuuka emitima gyabwe ne giggwako ensaalwa, obukukuuzi, effutwa. Ne tugamba nti era bamanya nti abalala babalabyewo, bamanya nti abalala babategedde weebali tebeerabirwa. N'ekisembayo ne tugamba nti bafuna entandikwa mu kwekulaakulanya. Teriiyo ntandikwa ekulaakulanya abantu kwenkana ya zaka, kubanga weekuwa kapita ekuwadde n'amagoba aganagirako gonna egakulekedde. N'olw'ebigambo ebyo nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atugase nabyo, era nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe emitima emirungi egigaba negitakodowala. Era nsaba Allah subhanahu wa ta'ala buli yenna gwe yawa omutima omulungi agumukuumire, ate amusasule empeera mu mutima gw'omulungi, n'ebyo byegukolera abantu ebirungi Allah amusasulemu empeera. Era mmaliriza nga nsaba Allah subhanahu wa ta'ala ebyobusiraamu tubijjemu olusawo, ebyobugagga tubijjemu obugayavu. Bw'oyagala obugagga
bwale obayagala Allah akwongere beera mugabi beera musasuzi wa zaka oyimirizeewo empagi y'obusiraamu ey'okutaano. nsaba Allah subhanahu wa ta'ala tuwangalize ku busiraamu ate ne bwe tulibanga tuva mu nsi yaffe eno tugiveewo nga tuli bakkiriza era nenebaza Allah nemusaba bano bonna abali mabega w'ebyuma bino Allah bakulembere babeere nga bafuna bye baagala mu nsi muno ne ku lunaku lw'enkomerero. wa akhiru da'wana ani alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. GTV for unity and development.